manage ogadde wo banange sanze mva mudwali ingo bwala bunda bu Bruno ke yakwadde center alabi ai Bruno ke nayo munako ban kwanje obera ne Faridah no bero munako njoli ya mulabirira mwana ne bambe bachala basulu labirira bana batali bawe bazira sisobola siru gezi gezi Nedda mukwano mukwano kuso kukozesa ebintu naye nze sinagutuuka ko Nedda kukati Faridah ayagala nyo Bruno ke munne ate omuntu ngoli mama emanyi omuntu ngoli mama buli mwana gola babanga mwana wo abamu abalina emitima egyo abazadde nnyo kyovula ba Faridah so olabi byo mwana atali wuwe ate namuyisa ngu wuwe ne bambi Faridah yisa bulungi ye ayina omutima omulungi products za ayi west was bera tuba n'empisa tuba n'emitima emirungi I know tawulo yayingidde naye katono balumuttiremu olwo mwana Bruno tali kiddira Naye nkubuulira ku lutalo lwa mwana Bruno ne Bruno. Ekisooka kakasajja ka Bruno ke tukalina buvunaanyizibwa ng'akasajja. Namba z'essimu ezo z'olaba zitambula. Gwe wenna ali ewala oyinza okuyita ku mukutu gwaffe ogwa WhatsApp ku layini eyo eya MTN obudde bwonna mbeerako. Omwana ono yafa. Era ensonga zaali zeezi. Naye kituufu omwana oyo wa Bruno ke. Oba yaswala. Omwana ino banga wuwe. Omwana wuwe. Omukazi bayinza omuzaala wa nti munene amabeere manene naye omwana kisigala nti bubage na mbuliri ne beegatta. Omwana wa Bruno. Okakasiza. Moze, omukazi bwe batyo webakanga ko naye lwaki omusaba DNA? Ati wali wakusukkako ng'ayagala kusaza musaazi. Kati nzaala omwana ngende wa musaba nti njagala DNA. Nga tanda bakakota ne bakanga ko nako. N'otandika osaba omuntu DNA. Omuntu wakusabira DNA. Ekitegeeza wabaawo enkolagana eyaliwo ne mwenyumirwa. Naye n'abakazi basiru. Abakazi omukazi abakazi balekerawo okwetega baserebu muzi bano baserebu bayaye ekisooka bafekinga obulamu banaku nze nabe manya balikyalinnya ne boda ije ne bakwata bana bane bebatwale mu loji z'emitwalo etaano kati oyo yali amanyi afunye oyo Vanessa ne bambe balekerawo n'omubode sheminga kiyitiridde Yeye nkula ye kati bakole batya bamukubeko bitundu. Wadde wadde mbili gwe simulungi naye like chetweta ga body shaming abakazi bannafu. Kafuna ko. Waruwe kisukka. Ndi bota ye bere wajirabye. Gama bere manene. Bilinga bidomola bine bya oyiro. Yeyo so. Buli ayonsaba bwacho. Agade mama nene. Remera manene naye akabina tekuli. Naye omukazi bwayo sakale kisinzira mu bili kwamu. Kisinzira mu bili kwamu. Tanaka bwe yayonse bele ne liwaguka. Naye ngo ready nga tanafuna lubuto. Nere wagura. Chukira kati bala Bruno ke yayonka. Omwana nayo. Ate abasajja bachayonka mabeye. Bachayonka bade kimoso. Bwanji. Bayonkera ndala. Ndi abasajja bagala nyama bi. Baga yonka. Mbukati woliyonka na neri bali. Ate bagamba bileta ne kansa. Simanyi. Bagayonka bafuna emanya abana abasajja ne abana abatola ba olina omwana omuto gw'olina abana abalenzi na kati myaka ebiri omukono guba mu bbeere lya mama awewe tanywato bagala nyama bere akuleta ne feeling akuleta ne feeling omwana wakuleta atya feeling obukabu bangambe nywato feeling kati ndabye video ekintu kino omukazi yagamba Bruno ke Vanessa agamba Bruno ke ayitiridde okuwebula bwavuma abazadde bwakola ki video ngenda nagiteekako wano ndowooza bwavuma abazadde tamulaba mukaa buntu akola atya so kino kituleka wa eky'okuvuma abazadde lwaki abavume abazadde sisi supporting akuvuma abazadde naye abavume kuba tebakyategeera ekisooka Bruno ke bandi mwesonyiye abakazi kyebalina omumanya bw'ozaala mu serebo omwana oba ne musajja omulala omwana sooka weeteekemu kiri nti omwana waani omwana wange naye ne bazaala mbw ate ba expecting ati Bruno kalabirire Bruno ke tagenda alabirira mwana kuba nekisooka oyo omwana gwatigisa Brela naye omwana yennyini bamulabirira mulabirizo kitegeera bamumulabirira ne mama w'omwana yatuuka okufa nga tamuwadde buyambi mama w'omwana yatuuka ng'akaaba bayitaaga ssente za ddwaliro Bruno ke yayimukako kati ono ye Vanessa yasuubira olaba ya mama w'oli gwatigisa kati mataala yasobola owo wuwe asobola wo wuwe Bruno kebe bana basajja bakafumisi ba power love kafumisi kafumita bufumisi agenda china buvunanyiziwa nkyo mukazi mulekedde olubuto gwo mukazi kiri kugwe bwe kyanditegedde nti kifunye olubuto lwa Bruno ke Bruno ke si muntu tategeera bafumita bufumisi budi awo babyo nze Bruno ke mumanya ina n'omwala gwe yali agiza kukwata ayagala n'okwata abakazi ngayagala nnyo n'abasajja bukiki kati nze Bruno ke bwe mba munenya munenya tategeera era buli omu akimanyi tategeera talina magezi ekisooka ne Bruno ke olaba abakazi twagala nnyo abayimbi naye ekisooka Bruno ke upcoming yalemera mu upcoming yayimba dawa ngayimba ennyimba z'omukwano luyimba ki Bruno ke lwasobola okuteeka ewa mitanda
Omuwalo. Tasobola nasanyusa abantu basanze wa mitanda Bruno ki. Kuruzi. Tasobola ngabasanze baliwo banyedde omwenge gwabwe ne batuka ku stage lati tasobola nasanyusa batamivu. Kati abawala bamwagala coach. Kuba tukyali awo kyemmanyi wali abantu ate serebu ogaba batajuza na gundi. Tajuza naye ali mu matala Faridah mutaddeko impact. Obabalabikira bulungi. Nedda Faridah mutaddeko impact ya amanyi ate si mubi alabika bulungi omubiri gwe mulungi za namu interview ngako si mubi alika si mubi. Kati banaba wala baveri ne balaba Bruno K ne akumbe bali kupa wala kafumi sumusaje watache apangisa na muzigo lumu bibi achafumbira ku stove wanji achafumbira ku stove tagula ko nkuza alukomi anad abamizigo ayite bakiriza wonku afumbira ku stove linda kachasura muzigo kubanga lya ibi banga chiri ya ibi de Bruno ati alinzo ba ibi de banga deni na upcoming de balai bi adidi ya Jasmine kitegera oyizo imbire myaka 10 na yengo lya upcoming tova abo lya wakona aha omuyimbi yakona Bruno K kati abala bamulaba najja ku stage nafuna buno obuvulu bwa mikwano je tomanya abayimbi ba mikwano jabo ngabo laba bajjo ainayo kizani amuleso kitegera ba mikwano babwe na amuleta kati ebivulu Bruno K byayimbira ku bya mikwano je nti promote ono yetu bonga Bruno kwata yo mukaga oteke mu moto kujjo yimbe abantu baleme kwera bila face yo ne abantu bagamba nti ono Faridah na yakoze kinene nyo wachita mulekera uvunanyizwa inalabirira omwana Faridah ya Faridah na yakoze mwenso bina yese sigenda nenya basajja ekisoka Bruno K ya bwejija musiru tategera kati Faridah ya mulisa kati kantu ka Faridah Faridah bwavaye na olerezo omulenzo it's okay kechiri na buzibu kati omuwala ene gundi je tuli mwesawe eno kuba nekisoka na uli domo ala bagambye ayesta domo na bamujeko DNA sima baji tutejiko lo mwala musiru echadi echadi ochogera kosh echadi ni zuge na vayo ngamfu kasire bubanji baza demba wala DNA ne ziba mfuna inga na mungu mwana uwe ekisoka baji joku mwana ejo kati mbune Bruno bagende bajimujeko mama tali wotali involved yo shegera ani yakulide ekintu ekyo kyokujjako omusa baganda be kati baganda ba Bruno ke Bruno ke era ya Bruno mukazi empale mwaliyo zo bagambe baba mulamu zenje nzera ne ntani ko fumbula mu bamulamu bajja nzenja pakuba iye nzenja pakuba saka na bamulamu manager to ina nedda wajanga manyira nga ngenda nnyu mukubane muganda ine moko ati kati bagara kakasanti ogwo mwana wawe bakakasabatia oli kumanya bakazi besi basi banyo ku masajja mosete sobola mu kazi kujena gamba mozendi dubuto robo mwana wo no gamba tugende ku DNA inga tewe bakanga kona ine wo gokiriza DNA ese tegeza wa gokiriza DNA walia kubya Adam kubya Eva walia kubya Eva ye abaya bidia kitegera nala byo mukazi olubuto ne ngamba Bruno kia chikolati. Ya gambi musimanya, simanya echangeze saa, buuzi na pasu kaa. Ani ambuzi za kubiovu nini? Ati juki ya people are body shaming her Facebook. Nena ya susebele dini nyo. Kwa mawele banange, nga dayari na yomu, echana cha kutecho nga chito. Bruno kia simenyo mkazoi. Aga mawele mwana ya kutanavoga. Anene Bruno ayaka ya yonka. Hii Bruno tatuwa utayoka. Ainawe ya gejirao bunyama nyama wavamu jimu ngada kubelele mkazi. Aleka ya gaka mangana bukana. Chana wachirabyo utia nae mwana wa Bruno na sana na nori kati Faridah ngabu ya sarawo kwa gala Bruno nebizibu bie akwateba na abana ono mwana na ya mugate kubrela anti tugenda kubrela ongira Bruno aleso mwana Bruno ita kakusibako anti Bruno kafumi si elaba nange yo polisi yani kutene musiba kukanga so musiba bili siba satu wabaina abana elanko ula baina abana ba Bruno mulekela utu inboxinga muveyo muexposingo yo musajja ba manyanti tate gira musajja wawa gano buvunainzi wabu na yo chiraba singana li emu bino eba isa simanya ebago lyachino lyachino singa bagamba nti omukazi okwalifying okuzaala ayina obeera ko ne account oba milioni ana kale ekyo kitono milioni kale ana tutandikire ku ekyo omukazi okukkirizibwa okuzaala n'ate qualifying n'azaala iye atono wa Bruno yabadde ta qualifying kati ya qualifying ki aza qualifying ya qualifying obeera mama lwaki ali mukabira buyambi bwa Bruno Basajja basudde ne Francis wawa. Nze kimba kama guno omwaka zira ne mikwano jange njigamba. Nengabo boli ready nti ngenda kuzala. Muzalo musajja nebwe mba muli bwamu weteke mu muli mutima akasingo mother sawa yuno musajja akola chi. Achuka. Ngo sobolola bilira omwana wonto omwana yagala chizi zino sento shitegera. Kani okudependinga ku musajja nga no musajja go dependinga ku acha ku masitovu. Nateka kama tananywa agolu ku mwe bitano. Agenda kuwachi. Ma oba mama Bruno aine nti bamwe chikopo kya mata tagula abade sije tagende choka
Nenga Bruno. Nedda, naye manager Bruno agenda koma wa. Kino go ogamba omukazi okuvaayo saba obuyambi Bruno agenda koma wa. Mwe bantu abatufu abalina ogamba ku Bruno. N'abanyimbi bangi bali eyo. Balina gwe bangambye alina abaana 23. Omanyi abaana wizo balina. Wizo tumuleke. Anti nkubuulira. Abasajja banene abaserebu abali matala. Abakazi basoke beteke mu kino balekerawo okwetega aba abasajja. Olumba abatamidde abakazi abo. Ulabako nedda olumu bibabiramu ngate omuyimbi yatamidde. Sabo ne kimukako akabozi. Ekikazi? Ekikazi. Kobe kino kye kyakaka gundi. Sikanya awo naye nga abakazi nze ninawe naliko n'omuyimbi omu. Nga waliwo ekiwala ekyagala omuwa akonangamba mani jeni nkutadde. Nkutadde kambeko kye mani. Nga gwetakya kulabawo. Nedda twali tunyumya. Kati nga kiri kimugambe ngenda kuwa. Kati abakazi bwe batyo be positioninga ne besiba ku bayimbi olaba gundi issue abayimbi banja abasabye deni olaba issue ya Grace Kani oli omusajja teyegana omwana nenga n'amatu ga mwana amatuge goli omusajja deni enevayo nga nfumbo mwana suwoli nenga olabidagala amatu obuviri nga bwa Prince Omar. Ebriso manganyirira omwana ono sinnamutegeera bulungi ono omwana Grace nedda omwana ayinza oba afaananye maama kikyotegeeza ogambye bugambi kikyekyo kyotegeeza mulimu jinsi bagamba omwana ayinza otwala maama oba taata taata mulungi nnyo maama si mulungi nnyo kati yasika maama ono omusajja yaani eyakawasa yayimba ne Jasmine I still love you I still love you gondi Kati kino ekya Vanessa kituki oba kitutegekera kirala kijja ebiyita ekiro nekabaka yeetika kati omukulu yali yeewolereza bannange wakiraba waneno Bruno Kerikrat namulaba bayajanya mu interviewi nga bablogger sabo nagamba njakamukasa omulungi akakazi akatini akazi akaddugavu naye nagenza olaba gwe yazaalamu omwana oba yali atamidde aliwa Bruno simanyi naye nga quality ze yayogerambo omukaze nga kaposting bwambantu no kaposting ne bagamba kye yepankapanka yepankapanka abakazi abalungi anatusobola kabaka tumente. Kabaka yetise kabaka yetise nalabye omuwala sina amazina ka video mwekali andi kakati obuzibu obuliwo omukyalo ono anabera depressed nnyo naye naafanga oli Bruno ke kino amulikawa ye buli gwayagala naavayo namugamba ko kumwana anaafanga bufe polisi yaffe yasulira wanagamba eyagala wulira nti Bobi Wine ali kyebando bayimuka gye baleetaaga motoka gaabwe nibakuba abantu futi ya gas notunulira abako naye ku nsonga zine ziri sensitive atoli omukyala nakiwala bwe yaliko abaana balina engeri gye bali baba priority oshegera ng'omuntu bwavayo ayimuka naye kati obaani akulira ebyabaana nange simumanyi namumanya wadde ndi mumawulire kuba ali domanti musiru kati kakati ogambye abawala bano nabo basukka oba naye abaleka bulesi basukka naye ate naye yandivuddeyo n'abaako kyakola wadomo abakazi beetega abasajja naye kati eno ensonga eyingiddemu omwana omwana ono ali innocent nawulidde bino biganda bya Bruno K ebisiro ebyakoma mu pifo bivuma omukazi n'omwana byagambye mbuki embooma omukazi alekera ostwaza muganda we bakawaako ne bamuwaako ne sente olaba kye ŋŋamba kati sente bamuwazaaki anti omwana jukira kati biwe bivuddeyo omukazi tategeerekeka Bruno K kwe kuteekaweyo embeera ya DNA naye nga badde akimanyi nti omwana we wantumbwe we bwoya takati bana yalabye nti omukazi tategeerekeka alinga bino gundi kino ekyazina mu vidiyo ya Bafana kyani Chine chensoro, gundi chiva. Bana. Atikuwa kwa nevyo, ngalawa mkazi tala vikakombantu. Neka kati uruwachi ate family, teka nyo pressure kumuwaro, no. Bamu tisa tisa. Ante tadeko pressure kumuwala baga amanti aswaze li nyari ya Muganda wa. Naye kati naiba mulamu mutu uleko. Bagambe ko. Muganda wa mbubaba ya gendo ukweba kana omukazi. Yayisa amalwaliro mangi natasala ogula kondo. Kuba amalwaliro gayisa n'olira banoga njagala njere. Nagenda n'alya enjere. Kati omwana bw'avaayo nti ndi lubuto. Kati mmwe muvaayo nga baani. Nze era famire y'omusajja nze anampasa ne bajja nga baasama nze mbavuma ne mbakuba.
no net Uganda wawe ne mukubiramu eno mata ya gundi yani ya Bruno ke ne mukaziwe Bruno ke rumulemeredde bimulemeredde bitya yali ali eri nga mugamba chuka chuka badanga basajja batuchusa ya mugamba bakola bati chuka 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 leta ka spider leta ka kayovu yali amuchusa zisigeze baganda ibayo nakusaba chikeni rosity banaye ndogamba yitya nakwamba banga kudeda bali yangamba mwomseje yangamba mubanga kudeda ngoro korotya banga tena jo abasajja bakola bati mbobanga ataida jo Ni nako yabugamba. Bebi saje bimanyira. Chamuga banga gudde dalu. Stero cheyo ngaja yagala. Acho banga taina je dauri hawo. Ogozi. Nge nakola acha. Nge nafumite mpere. Kati. Kati baganda beti bali yongo yamuga machuka chuka chuka. Badeke ensonge eno ebe ya Bruno ne chintu che. Abayimbi bano abazala mbana abana abawala abana. Obagamba chiko baba susse tugenda kuba tuchali awa tena wabiniganta akomewo atono sigwe gusose kafuse kamanyiro jogo tugenda kuba tuchali awa era Bruno era omulalaje nga ina fedegu nama chengendo kola kubakati oliye yasoka amula wa yale afanana yeye ali muka omona ilachi aba Bruno kai na chizibu yetagano kebena tugenda bagulira boxes za condom ale bazikotesa bas netda tugenda baka kachikati chebalabye Bruno kecha alabye atambulenga kweri abenga ali tayari nga boxes za zili mu moto kabazigwamu nga akubira manager za weddemo kubanga aba bantu babetega nnyo omanyaba abakazi betega bayimbi bagambe ko basuse abakazi betega bayimbi kati yetu ina chakola tugenda bagulira boxes za condom omuli Bruno ke Bene Ganta Wizo Palaso bona tugenda bagulira boxes za condom babe nazo mu motoka wechinjira trafficking alinye akoze sobupira tiba koze senya ebiwala bya Uganda byesige bizigo ebizigo bikola bitya zono na buzizi bisabula neyo none laira Bajo shimani. Babi esiga waje bisabuli. Kazi bia Uganda nawe bifere chuma. Ne tugambe ko ne kugundi. Yareka ya pikapi ko mwana ono. Senga avayone statement. Oba kuba ya muulira mnanga ugundi. Lekera au. Oba nono mulete. Mulekate Faridah muwa bubwa senga bwa Bruno. Faridah na ye. Faridah wabanyo mwela Bruno bwa bubwa nga chitufu beya galabie mbojiji. Tagenda atifuka senga. Tagenda fuka senga. Mugambe ko. Mugambe ko. Ana mulete doburwati. Omanyo acha budi chile ba bekebera. Bekebera wo. Faridah taina right egamba ko Bruno ke bamuleke olisi sengawo. Aende Faridah yandi koze echo bugunjufu nava muzine ntali Bruno ka mulekanyu amalize ebintu bidi yafumitire mukazi te yali ijo. Amuleke. Ani nze chinda ma Bruno ko kweka angabiriza ngo musiza gule sowani. Obadde yagala akola. Lwaki takiriza na agamba omwana wange ne kiva mauli. Omwana wa Bruno. Olunagira nga leta oluyimba. Kubanga abadde amuwanga ne senta amuwadde obuyambi. Kati wachi agenda ku DNA. Kasta ono omuwala yasaze wabe ajje mauli. Ati kyasuse. Awo bwe bwajidde kyasuse kitya. Olaba omukazi afaana na bwato ngendi bota. Kati olwo omwana omanye nnaku gyalimu. Aya lebe kalya no kubya abakazi okubera bwe walabye omukazi oluboto go agambye mbuto tegira kya maso ya gamba byagambye mbusima ba mpasulo mwana yasosa bigere kati jaita sobola mujanja ba musiba luboto mwana yasosa bigere mwana be baba bakasawule bakasowole kasowole ne bakasowole basosa bigere ne Bruno ke yadita sobola kuteka mwaro yo sende ne chiwala kirungi na kirabye mwe bintu nga bya one night stand moze One night stand yeno njikunyonyole. Yetya. One night stand bwe chances zo nebo obo owomye ku 10 omusajja okudira giba mirundi ebiri. Ku 10 chances zo bako na 2% nebo obo owomye. One night stand nzibu. Lwaki? Gwe wako mwene mwene kibaba muto atokusingira dala abasajja kuba makazi olumbo having a sex no muntu feeling zija. Nayo omusajja kastamala kyayagala ogenda mulabanga n'emikono bobuli womukwata ka kujjako. Kati bebo ba Bruno oyo mwala yalina one night stand. Kati oshitegeera omukazi n'atekawo feeling afunye olubuto omusajja amugamba saagala lubuto n'amukako olubuto neyatikka olubuto mulidde alekana musimanyana male emyezi 9 nga Bruno tampa wadde okuyambi 10 olubuto ng'okuuma lwaki. Ori ya kalaru kwa lirishi? Ya nilu jemu. Ya kwilizi genya nishi ndi. Muli mwe songezi mkati singa tuturi wanamukuleka nana ye. Singa tetali ku Facebook, singa tibambode sheminga. Oshitege. Abantu baga mbambuchi? Mweche maso, beche mabega. Bamuvuma nti munene amabere manene goma nene chituvu. Na ye singa abadde musaidie mubulamu bwo bwa bulijani yandi mulumbi. Tewali. Tewali. So abakazi tweddeko. Tweddeko. Okay. Manager sibula abantu.
Gwakaimba kabobi wani wakaulide. Katuka komyo omugundi mu chapter dako. Basigale ku Megatron tebavako. Abantu bagambe tuina Megatron Media Extra. Tuina Megatron Extra, Megatron Media Extra. I'm subscribing, I'm liking. Aya. Manager. Bye. Bye.